Ekitongole ekivunaanyizibwa ku ddagala ki National Drug Authority NDA nga kiri wamu ne poliisi be bakoze ekikwekweto kino. Ogwanga okukwatibwa kyaddiridde omusawo okuva mu ddwaliro e Mulago, Emmy Okello okwekubira enduulu nga bwe waliwo omuntu akozesa erinnya lye ku mitimbagano ng'alanga eddagala erijjanjaba emitima. Yajja n'atutegeeza nti yabadde ali awo ku ssimu ye n'alaba bakwano be nga bamusindikira vidiyo okuva ku Facebook n'emikutu migattabantu emirala nga WhatsApp nga zimulaga nga bw'atunda eddagala lino eriwonya omutima. Waliwo n'ebirala bye twasanzeeyo eby'amaanyi g'ekisajja nga bwe mubiraba. Ng'amaze okutegeeza poliisi omuyiggo gwatandikirawo okukkakkana nga bano bakwatiddwa. Oluvannyuma lw'okukola ekikwekweto bwe twazuula baani abaali emabega wa akawunti eyo ne tubakwata ne tubabuuza eddagala we baliggya ne batutwala mu kifo ekimu e Nakasero gye twasanze ebibokisi bino nga birimu eddagala ery'enjawulo. Bano olwakwatiddwa kwe kutwala poliisi ewa mukama waabwe abatuma kwe kukwata Nicholas Ogwang nga y'abadde emabega w'obufere buno. Ye ategeeza nti si y'ayingiza eddagala lino wabula alina be yaggyako omulimu okuba nti nno abakola ki abatundira eddagala lino wadde ng'era ategeeza nti ye talina ky'amanyi ku butambi obukingana ku mikutu migattabantu naye twamusanze n'ebizibitu bino bye tulina essaawa zino. Mu kukwatibwa ono yasangiddwa n'eddagala eriyitibwa Hyperguard ddoozi eziwerera ddala 5 nga lino kigambibwa ly'abadde aguza abalwadde b'emitima. Ne tusangamu ne Long Jack XXXL ng'aliwa bagamba ali boostinga amaanyi g'ekisajja. Naye mumanyi nti buno obuddagala buno bw'emaanyi g'ekisajja bwe businze okukuba abasajja baffe emitima n'egwa. So ono omusajja olaba mutemu nnyo, asooka ayagala asooke omutima gwo ggwe akulimbe nti alina ekisobola okuguwonya. Eddagala eryo liyinza okuvaamu obulabe eri abantu baffe okugeza tetwekakasa oba ekibumba kyo kiyinza okusigala nga kye kimu. Eddagala eryo era liyinza obutakwatagana na ddagala lya bulijjo omulwadde lye baba bamuwadde. Dokita John Magina akulira eddwaliro ly'emitima e Mulago asabye abantu okwewala abafere kuba abasawo e Mulago tebeeranga. Ng'abasawo si mulimu gwaffe okubira obulango era tulayira nga ofuuka omusawo tulina kye tuyita Hippocratic oath, tolina kwetunda, tolina kukola ki okwerangirira kubanga okola ebituufu amazima gakola ki. Omwogezi w'ekitongole ki NDA Abiaz Rwamwiri awadde abantu amagezi ku ngeri y'okwawula eddagala ettuufu n'ekkolerere. Bw'otunulira eddagala bwe lipaakinga, bw'oli openinga bw'oti osangamu obupapula obubeerako endagiriro bw'olina okukozesa eddagala eryo, naye ku lino walimu akabokisi tewaliwo ekiwandiiko kyonna. Poliisi yabakanye dda n'okunoonyereza ku musajja ono. Tugenda batukola ku fayiro yaabwe tugyongereyo ewa President State Attorney atuwabule misango ki gye tuyinza okuba nti no tubaggulako then batwalibwe mu mbuga z'amateeka. Mu kiseera kino Ogwang akuumibwa ku poliisi y'e Wandegeya. Hasfa Nanvuma, Agafeeyo ku Spark TV.